kabenje kano kaguddewo nga ku ssaawa nnya ez'enkya ya leero. Abakozi abateeberezebwa eyo mu 13 bwe babadde basima omusingi era ettaka kwe kubabuutikira. Abantu badduse mangu ne batandika okuyikula ettaka lino okulaba nga bataasa abo ababikkiddwa. Ekinnya kiwanvu nnyo, poliisi weeri n'abantu ba bulijjo. Tukola omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba nga tusobola okugyayo emirambo n'abantu abalama ba bulijjo. Babadduukirize bennyamidde olwa poliisi eremereddwa okubayamba bwetuuse n'emmotoka ezikiza omuliro so nga babadde beetaaga eyo esobola okuyikula ettaka. Awatali muliro ereteete emmotoka y'amazzi. Kifo ky'okuleeta emmotoka eyandibadde ejjayo abantu nga bano abafiiridde wano, ekizimbe kiguddemu, ezze ereeta mmotoka y'amazzi. Tetwetaaga mmotoka y'amazzi. Poliisi bw'ejjanga abantu balingaawo, lwaki tafa brigade ng'ate lwaki kizimbe kigudde muliro n'etaata kizimbe abantu? Neesangawo basima ate ne bakyankalanya. Obwedda be bayikula mu ttaka babaddusa kabangaliza poliisi okubaddusa mu ddwaliro. Muno mubaddemu abasimattuse ssaako abafudde. Mu basimattuse mubaddemu Sumaiya Nakawuza nga wa myaka 20 nga muyizi mu ttendekero ly'emikono ekitwamba naye nga wano abadde ali mu kugezesebwa oba industrial training. Kigambibwa nti ettaka eryasigala emabbali bwe lyayigula okusena eriziika abakozi ababadde bazimba ssaako n'okusengeka emitayimbwa mu kinnya. Abantu beemulugunyiziza olw'ebizimba ebitata kuziika abantu kye batadde ku bulagajjavu bw'abazimba. Abazimba ebizimba ng'ebyo basaana okuleetanga ebyuma ebirina okusima ebito si bantu nga yakulira ebyemirimu mu lukiiko olufuga ekibuga Mukono, Kansala Vincent Lubwama anenyeza bayinginiya b'ekibuga olw'obutatuukiriza buvunaanyizibwa. Ekizibu we kiva ku bannaffe abateekeddwa okukola omulimu ogw'ekikugu okubeera nga tebafayo nnyo okulondoola abantu ba bizimba ebyo. Poliisi yatutegeezezza nti ezudde abantu 6 wabula nga 2 ku bo bafu naye nga kiteeberezebwa nti osanga wakyaliyo abali wansi.